Gwe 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 tereza kamera gwe. Kyabazinga wa Busoga, va mu malala g'ekivubuka, kwata pasipooti yo, funa visa, ojje ku ddungu, ofune ekiyumba, ofune kadaama wo mwekubire nga video call, owulire emirembe. Va mu buwambe, awo tewali bwakabaka bwamu bw'olimu. Leka kuwuddiisa bantu. W'obanga gavumenti yakusomesa n'ekuwa omulimu, gwe nno olirakemu kale okusinga nze, kuba nze bagamba ngikolera naye ate tensomesangako, ate nga nkola omulimu ogwetaaga okusoma ogw'obwambega, kale awo wonsingirako. Naye w'oba okyayiriba nga kabaka tulina kumukolerera, va mu malala, kwata pasipooti, jangu kwaliga nkufunire kasukuta otambuze ya time, okole ne mobile money, ojja funa omukazi anaakwagala mu mbeera yo, anaakuwa emirembe. Oluvannyuma lwa vidiyo eno nga segasa ebintu bingi, yadde nga mbadde nkimanyi nti oli created by government, naye nfumintiriza ku nsonga enkulu ennyo ne mmanya lwaki abantu baafudde abayitirivu ne bakutuka amagulu ne bafa. Emizimu minyiivu, emizimu minyiivu. Laba vidiyo eno. Ladies and gentlemen, all protocol observed. For the interest of time, ndija kwogera ebigambo bitono kw'essaawa gigiire. Olunaku olwaleero lwakwebaza era ndija kola gwakwebaza. Twala omukisa guno okwebaza omukulembeze ow'eiwanga lino, General Kaguta Museveni, olw'emirimu egy'endawulo gy'akoze mu bulamu bwange nkyanzaalibwa gye ntasobole kumena egindi ayenda kwogeraku emitono. Mwebaza okunsomesa okuva obuto bwange paka wentuuse. Yoyo chairman wo abadde talabika wano nga tubadde tusonda ssente ne pulezidenti waffe ow'ekkumi Robert Kyagulanyi Ssentamu, n'asituka n'ajja amanyi akyala walivubuka erinamu ku magezi. Kumbe z'osonda z'olya eno, muli ku ssente y'omuwi w'omusolo mutegeka mikolo, mbu bakuleetedde mutabani wa pulezidenti. Ndowooza olala kye yakoze omukolo gwo tebakyalina kye basobola kugamba nsi. Muli ku lunaku lwe twandijjukiriddeko emisaayi n'emisaayi egyaffe egitalina misango, mutegekako mbaga. Wamma nategedde n'embaga yabaddeyo enialeemu. Olunaku lwe twandijjuukiriddeko abaana baffe abaafa be baakuba amasasi, abalala basibe baabamenya, mutegeka mikolo. Kyabazinga wa Busoga, w'oba toli busy nnyo ng'era tonnayagala kwegaddanga buli lunaku, wandisoose obufumbo obwo n'obusazaamu, n'osooka wejja mu buwambe, n'onoonya omukazi anaakuwa emirembe, anaakuwa essanyu, n'omukuba embaga ng'oli musanyufu. Teri kisinga ekyo. Noonyeza ebifaananyi byo byonna mwobeereddeko ng'olina ku smile nga nze gye nalina nga mpasa Christine, ebuze ebuze, nga kiraga obufumbo obulimu bwa butaagaane. Tolinza kuddira muntu eyatta taatawo n'ennyoko olw'okuba kati akuwa ekyokulya nodda mu kumukuba abantu. Obwakabaka bwenna muwulire, guno omulembe gwe tulimu abantu banyiivu, ate omulembe gwa intaneti. Intaneti terina interview, kasita oba n'essimu ne data, teryagaana kwogera. Omwana agenda kuva eri nga bino muyitaayita mu bantu, agenda kukuba oluyi. Abantu banyiivu bemukuba ekibi kino. Bayibuli egamba woolaba ng'ekibi kijjeewo, we kikulemerera kikyawo oba kisindiikirize. Mugamba nti obwakabaka bwa nnono tebwogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga. Ennono kyekitaata. Wali owuliddeko omusambwa gwa Ndawula nga gugamba awo ne bawamba abantu ne babajjamu enjala, awo ne bababuzaawo mu drone? Omusambwa gwa Lubowa, gwa Kayiikuuzi, nga gubalagira okuwamba abaana ba Nambi? Emizimu minyiivu, obubonero bwonna buli kweraga. Abantu ababadde bazze okukulaba ku mbaga yo baafudde bubi nnyo ku lw'ekayunga wano. Olina ne peegi tonakungubagirako bantu abo abatindizza olugendo. Abantu baafudde abaana abato lwa nsonga muli ku kibi muweeweeta musuusuuta. Obubonero bwonna bweraze mu ggwanga lya Uganda n'enseenene zibuze. Abantu baagula obutaala balinda enseenene tebaziraba. Ensenene nazo zagaanye okujja. Mulikola ebikolobero, muli ku maziga g'abantu mutijjisa kabaka omulamba n'ejjinja ekibuga kya Jinja ne kibulamu kalayiti trafiki ne mubulamu oluguudo oluyimiriddemu. Oli kabaka tomanyi nti obwakabaka bukolebwa bantu ng'otudde mu Namulondo oyo ng'abantu basanyufu. Abantu bewo ne babulwa ne sukaali nga balimira bikajjo Jinja. Baamu amagezi, va mu sex. Export TV to the world.